Bebale. Namuddeyo. Baabo ababiri abali ku mpingu. You can go there. Ovudde eri osanze netegese luyimba zoli mujozirawe leka. Tuli mu kunoonyereza nga bwe mulabye abantu abo nga bwe mulabye abantu abo amannya gaabwe kwe kuli Opanya Darius oyo abadde mu ngoye enzirugavu ne Azabo Samuel abadde mu ssaati eya maroon. Kigambibwa bano ababiri ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokubiri gwe tuyita February 2024 omwaka guno bakakkana ku mwami Kitooke Isaac ono ng'alina emyaka 18 oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya naye ng'era ku statement zetufunye kigambibwa nti Kitooke Isaac yagenda awo ku bizimbe ebimu e Nakivubo n'atandika oyiwamu sewage. Abasirikale bano ababiri abakuuma ku bizimbe ebyo bwe bamutuukirira wabeerawo okulwanagana era ne bamulinda olunaku lumu ng'ennaku z'omwezi 3 ne bamukwata. Kigambibwa nti nga bamaze okuba nti no boogerezeganya bonna bamusibira ku kizimbe waggulu awo ne bamuwetako emitayimbwa ne batandika omukuba nga bwe mbadde mbanyonnyodde ku makya. Era mu butambo obwo mwavaayo n'agamba Commander Ivan naye ng'amannya ge amatuufu ye Opanya Darius naye nga ye abadde amumanyi nga Commander Ivan. Era Azabo ono yalaba ye yakwata akatambi ako akabunye emikutu migatta bantu era nga y'omu ku bavuddeko okuba nti akatambi kano kasaasaana. Ekikolwa kino tukivumirira eky'okutulugunya omuntu. Omutinda bw'oba omuteebereza okuba nti nalina omusango gwakoze, ensonga zireete ku poliisi zibe nti zikolwako tuzinoonyerezeeko okusinga okutwalira amateeka mu ngalo olw'okuba nti no mulina obutakkaanya. Njagala okikkaatiriza nti abantu bano si basirikale nga bannabyabufuzi abasinga bwe bazze babiteeka ku mikutu migatta bantu. Bano si bapoliisi baffe kuva mu kitebe kyaffe ekya counter terrorism, naye basikaali lwakuba bambala engoye enzirugavu. Twongera okubategeeza nti tujja kunyiikiza ebikwekweto era ku ngoye ezirugavu ezambalibwa ba bouncer ne basikaali abo abakuuma ku bizimbe. N'ekirala ekyokukakasa kuba ffe abalina obuvunaanyizibwa ku private security companies, eyo uniform si ya private security company n'emu, wabula basikaali abantu be beepangisiza nga bw'onaabeera ewaka n'opangisa ow'akasaale naye n'asalawo okuba nti naayambala bw'atyo. So okunoonyereza kukyagenda mu maaso, tujja bba tubabuulira ebisingako. Funa statement ye nga bw'okimanyi omusango gwonna ogw'okutulugunya gutambula na police form 3 ey'okugenda ew'omusawo kukebera, era eyo yamuweereddwa. Bw'aba alina ebisago bye yasigaza ku mubiri oba enkovu zijja bba nazo obujulizi mu kunoonyereza kwe tuli mu kukola. Okuvunaanibwa okuaidinga omusango oba okwekobaana mu kuzza omusango wadde nga si ye yaguzza, kuba ekyo omusango gye guli nagwo yeekobaana n'oli ne bazza omusango wadde nti talabibwako mu katambi ng'akola ki, ng'akola ekikolwa kino. So essaawa zino bakuumibwa wano ku poliisi y'Old Kampala ng'okunoonyereza okugenda mu maaso. Nga otuuse n'okutuuka.